mbalaba munyirira ekigamba abantu tubisa Kenya mwe twagala lero twogere ku nsonga ya SIM card registration. Uganda Communications Center gamba, well, we need to register all our SIM cards. Simanyi ba waliwo ya registering the SIM card ye registering actually njaga katu wachikolo what's the process of registering? Omwami yajja nansanga wenkola nze nkolera wona kawaye nangamba nta registeringa nankane zino SIM cards ndi ku MTN ati olwajja nemubuuza ekigendererwa ky'okukola kikyo ku registeringa nangambye ekigendererwa esimu babadde batera kuzikozesa ebintu ebitakola ki ebitagasa omuntu ng'asobola kugenda ku street n'agulawo nankani SIM card olumala kugigula bagamba twagala kutta gundi n'amala n'akasuula n'amala nti ekyo kikoze eki kiwedde naye kati bagala bakikole esimu zibeere trap oba kyekyo nga basobola kutracinga bw'oba ng'ogambye nti line ogitadde mu ssimu bamanye nti mwami oba ogambye bakuyitaani mwami Brian yakuwedde ku essimu gundi specific gindi ye kati ebintu bino byogerwa ku line ye kati nenkiraba ng'ekintu ekigasa mu Uganda bakuba bukya ku makya ne bagamba nti tugenda kuba Brian mu nyumba ye eri baba bakola ki baba bakiraba kati nenkisanyukira nnyo nenkiraba ng'ekintu ekiyinza kututaasa kitujje mu babbi banabadde bakola ki bagamba ati Matson ndo bampita Matson ava bweyogerere olutuuka kireka tumulindirira awo tukole ki tumutemule ati kiba kyamagezi nnyo security yeri ne bange maze kukitegera bamanya nti Matson bade banga bagala kumutirawa bweyogerere ekibanga kisoboka ne bakubira ne bagamba wayi bweyogerere soko linde kukola ki gendayo togendayo walwa kulinya mukyabakati oloza waje baba bali n'obwo security kati mulimu gwa security olaba okubira polisi ng'oli mu nju bali bakubuuza baline ogamba nti balina mu nebakuza kikaati abapolisi ababbi bali wano banzitanga gamba sooka ojja okole statement baliganya ababbi abazina emisango nabo batya bantu ekyo naddala obudde obwekiro baba batanabo nga bagenda mu njagala tuulizeko ogambye kukyo nabo batya okubayo essimu tewaye bagenda kunzita nti balina emmundu olowooza okuligestaringa SIM card kino kinakendeza actually ku bumenyi bw'amateeka? Nze ndowooza kijja kukendeezako kijja kuyamba mu ngeri bweti katujjukire eno sitole y'omwana ono kamukakama gwe batta kati singa gundi SIM card zonna ezaffe zibeera registered nga waliwo restrictions nga tomala gagenda ku street n'ogula ki n'ogula SIM card kati awo ababbi bajja kuba restricted era okozesa enamba yo ng'omanyi bajja kukwata kubanga eri babeera ne data yo bakambawo information right now wogenda n'ogula SIM card eba registered eri registered automatic tovaawo nga tugiregister kati process eno yakuregisteringa ezo ffe ze twagula edda kati kambuze litasobola kukozesa line eyo n'agikozesaako ebikyamu n'amala ati n'agenda n'agula eri olwedde eri registered ate eriwoyo wogula SIM card nga tonaba kufuna SIM card eyo owandiika nojjuzaamu form ne bamanya nti eno 77 oba 75 yo ekintu bwekityo wekozesa ku bukadde bwaffe bwe tutereka buno bwe tukyali nabo bwe tubeera nabo obulala ku registering bwoswapiga gundi kaba tekakola ekiseera bwe kinaggwako ojja kulaba ng'essimu yo bagisalirako eri ogenda okubanga teriiwo otaregisteringa SIM card yo bagibloki essimu tebagiblokinga the SIM card naye njagala tutunuulire wano omwami Otunu from the Uganda Communications Commission yatubuulidde lwaki basazeewo why this late tubadde tukozesa amasimu for a long time lwaki basazeewo kati okumakinga sure nti turegisteringa SIM cards nyensi endala wekiri tunulya nti
SIM card registration is actually a requirement of the law, which law is the Regulation of Interception of Communications Act. This was necessitated really because of the crimes that are perpetrated through the use of mobile phones. Yes. So many countries like Uganda felt it necessary to have users of these mobile phones identities known to government. Main objective behind SIM card registration is to get to know the identities of the persons that hold those SIM cards, right, so that we are able to attach a name, an identity to a number. It also guarantees the protection of your privacy. How does it do that? It says that information that shall be obtained by the service providers, from you the users, will be used only for purposes for which it has been authorized by courts of law. We intend to carry out a countrywide mobilization of the users to appreciate that this is a good cause. This is something that they will stand to benefit, because out there is a little bit of reluctancy, there's a bit of apprehension. New SIM cards now in the market are supposed to be blocked. They're not supposed to be active. If you purchase a card, you're supposed to go and activate it by registering it. Thank you so much. Well, Minibuzz is taking the lead in making sure that you at home can definitely register your SIM card on time. Tuzayo mwaka gumu. Do not sit back and wait. Reporting for the Minibuzz, this is Brian Chogereko. Agamba deadline je bateddewo ya March 2013. Mulina omwanvu gumu okuregistaringa. Naye agambye kucha one, guaranteeing privacy. Actually, registration it's not just for tugenda kwata ababbi abamanyi by'amateeka naye naawe privacy yo oba security yo eri guarantee. Ne bannabyabufuzi abamu bagambye nti lwaki turegistaringa sim card saawa zino si byakutracking ani awagira NRM oba FDC. Sebo kulowooza ki? Government labika intended idea for registering. For all along, the government was not doing so. Now why is it coming soon? And giving 1 year for registration. Now doing a minimum for 5 years. So, because goyagala otwale emyaka 5 ngo registering. Yeah, because no, like this, now the public, people deep in a village, right, they are not aware of what's going on. So it is very difficult to convince someone that you come and register within a year. Just say that, why am I registering my SIM card? So they haven't gone deep in the villages to inform that people now you register, even in the town nowadays. Right. To convince someone you come and register is a problem. Nakuba kijja tukosa kuba n'abagagga bali ababa ne madiru gaabwe. Era nakyo ajja kuba kizibu okuyisa business ku simu. Kuba bamanyi eri bijja kuyita. Nabo babiwulira abamasimu abo. Kuba naye kiba kimukosa kuba baba ne diiru nga y'amaanyi oba nga mulimu ng'omanyi diiru. Era nakyo naye kibataba atya okuyisa diiru yeeyo ku simu. Yes, sir. Yeah. Nze ngamba ekintu ekyokugamba nti oba diiru ntoba ki mu bintu bino bya registration tekyandibaddemu. Nze nkiraba ng'ekintu kyabuvunaanyizibwa nnyo omuntu nga registering esimu ye n'obeera ng'ogikozesa ebintu with business tumuli kintu nti mulimu diiru. With business katugambe nti nva wano ngenda Kabale ngenda kugula akatugamba Muwemba nguleeta wano mu Kampala. I will just call there bagambe njagala Muwemba it doesn't need nja kubanga nyetenga kiwere privacy. Naye bw'oba ng'oyagala kutta omuntu okujjako ebintu ng'ebyo birina okwekengera awo n'ogamba nti sijja kukola kinze ngamba bamenyi abanaka nabazibe emisango ebanajja ku registeringa olaba abakwanyi ababbi abo bebagamba bintu bino bijja kutukosa bano banabyabufuzi abagala kukola ebintu ebyabo. There was information that phones of especially opposition people were switched off during the elections.
No. I was not in opposition, so I can't. They did want them to communicate in Tiaban. We're going to polling station. Abamanyanga batyatu no opposition. Not in opposition, so I can't. How did they tell that this is opposition, this is NRM, when even our SIM cards were not registered? So how could they switch them off? Those are rumors. Don't you think that government has the infrastructure to know that to get Kenny Lucham's number? Or Dr. Besigye? They have. Okay, they have. Capacity. But many opposition people, even not the big fish in the opposition, were saying, hey, they switched off our phones. How did they tell that this one is opposition, even with the average person? How did they tell that this is opposition and this one is NRM? And yet these are people who are not well known, and yet our SIM cards are not registered by the party we are involved in. It's just plain. So is it just a so tukiriziganya nti kano sikakodyo ka byabufuzi Asika byabufuzi. Well. For the welfare of our country. Kati olwadde bwe tulina wano buli kantu konna tuteekamu pi ipolitezi pi balese obubaasi babutaddemu pi